Bana Uganda mbanjulize ikyama buli omwaddira amatuuka gasokole mu nfumbo. Sijja kukisaba obulwadde obutumalawo njatulirawo obulwadde mu bunookera eddagala muneetugamu ekkanzi omusango gwejje. Omugezi akeera kukola ssente so si kukeera kubbaza banne. Era omugezi akeera kukola ssente so si kukeera kubbaza banne. Moto eyo ya bwereere bw'oba ogyagadde gisange ku ABS television. Naye bwe boogera ebituufu mudde mu kuŋoola olw'obujja obubajjudde saako omulugube n'okutuulira amazima.